Munange no gwatrawanga gwe munigo gusoso kwanga tawa eno bagita Celeb Jazz with King Smith otukwera amawulire agakwata ku baselebu bamwe okuli olugambo poko kalebule n'amawulire agonna mu East Africa mu Africa ne world all over onona tubatujja ntukwa amawulire nga twagala okwebaza kesu so because we wadde kwanga olaba video eno necho yinzo kwa chichi mucho kwa subscribing nga genda wasawo subscribing ato wa subscribing ada chenzo kwa chichi mucho kachoka liking a video eno yongere no kwa ogenda wansi mu comment box o commenting eno teka utest I like oba I hate oba bichi teka utest comment yonena nenyiga at least kala like nechenjagala bagamba bagana nga sinaba wa story ya Omuyimbi amanyidwa nga Gavnor esa yakubiddwa emigge emizibwe ennyo ennyo chenyizo kugamba chichi mulaba akalango mu videos zino bambi tobuuka oshege tokabuuka genda maso kalabe kagweyo akuwanga obulango obwo butuwa kasente oshegedde kwa naffe tuteka mbi nnyo kulanga tukolachi nga tujuba tusaka mulega sola akalango tokabuuka kaleke kazanye kagweyo atobiringo okulachi ngogira ne munange amawulire ab'olugambo lwenkedde okutegeerako ku simu yange gwe lugambo lw'omukulu amanyidwa nga Gavnor S era ngono Gavnor S mumujjukire nnyo nga Omuyimbi nakinku eyegulira erinnya mu kukwana abakazi oba mu kwagala abakazi abakadde oba abakadde ennyo by the way sinonye ko oli gayi eyabba ku Gavnor S omukazi omuzungu omujjukire ayo gayo bakangamba yatandika okunywa omwenge nnyo kati oba ali luddawe n'envunza zaamulya mu ngalo ne tugenda munonya Gavnor S yalenga okulabikira amawulire ennyo silwa music we wabula olwa muba ng'ayagala abakazi abakadde era nga munnange kino kyaliwo emyaka nga gigi 23 emekadde eno ng'ayagala omuswidi ng'era nomukadde nnyo yamuviako n'okuba nga amuweesa visa kati munnange eno nno ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda zizitya omukulu ono Gavnor S olunaku lw'eggulo yakadde akaba okuba nga afulumya akayimba ke n'omukulu amanyidwa nga Palaso era nga kano kaliko nekyaliwo nga amanyidwa nga DJ Kofia Bamukubye era nga tukeredde kuba nga ebimwamwamwa ebinnyo bivaamu omusaayi bizimbye byonna yagamba ekyamukubiza si kirala abantu babiri be bamuvideko mukuba era bakabode baabwe be baba bouncer bamukubye okuli omukyala amanyidwa nga Sheilah Gashumba gatatawe ye Frank Gashumba omuvundami then ne bawe amanyidwa nga God's Plan mbadde manyi bayawukana tabayawukana kati Sheilah ne God's Plan besanga batya So anyways bano bagamba muno basanze ku club emu nga bali mu kufuluma era bano muno ekyavideko kwanga bakubwa ennyo yakubibwa kye kineze ndowooza Gavnor S ngeri gyagala ennyo abakazi abakadaika ino omusajja omukazi omukadde gwe yaddaliko ate nga waliwo akavubuka akatototo nga ka Lawrence nasinika ebinnyo bye ne bakola ki ne babikuba because ye tumumanyi naye nga munnange tugenda kwatongera okunoonyeza kweno story naye nga Gavnor S ono mujjukire muno yaliko mu kibiina kya Rio Island ekyomukulu amanyiddwa nga Chameleone n'akivaamu n'agenda ebweru n'akuba ku kiro ne kigaana n'agezako kwana abakazi awo ne bagaana kwegamba embeera nemuzibuwalira nabadde yakoma mu ggwanga lya Uganda era ng'agezako kulanga akola ki nga ali nga kwatagana ne music era nga nyimba nnyo zadde akoze nizigana naye akayimba kadde kakamulamiramu ke kayimba ka Palaso because wokola n'omuyimbi aliko kigeza nawe osobola ki osobola hit so ensonga zikyagenda mu maaso era tugenda kwa tuzinoonyerezaako nnyo ne kasukwe kulaga ebifaananyi bya Gavnor S ono omutegeere bulungi nnyo olabe n'engeri gye bamukubyemu ebinnyo bino ne bivaayo n'ebimwamamwa so ekabayive ku bayimbi bakuba comedian amanyiddwa mwitani comedian Chaliwo Lawrence gwe bakuba naye nga sides eno webwayisi Bobby Brown ne bamukuba si kaika abayimbi bazze babakuba awo nga bagwagwa mu batemu ne babakuba omuyimbi mwanagwe basemba okuba n'atuva ku maaso sorry si muyimbi producer bali amuyita dance ku mapesa mujjukire bunnyo naye yatuva ku maaso because naye bamukuba n'ekigambibwa muno byali ensonga z'abakazi kwegamba ensonga zino zita nnyo obuzibu katulabe ebifaananyi bya Gavnor S batukoma tugenda watukoma Lawrence katukoma olunaku olwaliro katulabe ebifaananyi bya Gavnor S tujja kwatukwatagana olunaku olw'enkya n'amalala mangi nnyo tovaawo